Mbadde mulwadde lwadde. Mu inbox yange ne mujjulamu ebibuuzo bingi. Biini watwogerako, biini abalokole watwogerako, biini abasamize watwogerako. Nakola vidiyo ne ŋŋamba abalokole n'abasamize mwe musinga okuba abanaku n'abaavu. Abantu ne bajja mu inbox bange bangi ne nnyonnyolako bensobodde besobodde ne mbaleka. Naye ndaba nga sijja kisobola naye nga kanjeyo ntereeze empewo. Omanyi nze ndi musomesa ate ndimu ebiti ebi ndimu ebiti bibiri, ndimu ak'obuntu n'ak'omuntu. Ate omusomesa omulungi yaleka abayizi nga bategedde. Nagamba nti omulokole gwasinga okuba omwavu, naye ng'ekikwavuwaza si kusaba, mulimu okusaba naye amagezi, obusiru bukulu mu nsonga yey'obwavu, obusiru bukulu mu mbeera gy'olimu. Gavumenti gy'olivingamu gyesooka okuba enkulu, ekyokubiri amagezi go. Bwe ŋŋamba omwavu tekitegeeza nti buli muntu alina kuba mugagga, waliwo okuba obulungi n'okuba omwavu ennyo. Naye nga nti omulokole ogenda n'ofukamira n'osaba mu kyaki, pasita wo n'agamba sazaamu endagaano z'abajjajjaabo b'otaalabako, n'osazaamu endagaano, naye ng'osazaamu endagaano nga tolina ndala gy'owandiise, ate nga n'endagaano gy'osazaamu togimanyi yawandiikibwa etya, yaweebwayo musingo ki. Kyokka b'osazizaamu endagaano ogenda kufa bakutwale ku bijja byabwe. Naawe nga bw'oli mu kukola endagaano empya ng'abaana bo tebaliiwo, bwe banaagenda ewa pasita omulala enkeera bagenda sazaabo zizo. Kyokka nga wasabanga ogamba Mukama abaana bange basome, abaana bange bakule, Mukama abaana bange balwanye endwadde, abanajja bagenda sazaamu ndagaano nga nawe bw'osazaamu ey'abazadde bo ne bajjajjaabo. Oli najja nanga nti tuba tusazaamu endagaano embi. Oli muzadde, olina neibawo, olinayo ko neiba gw'omanyi eyazaala abaana be nga buli ku makya bw'afumba kyayi mu kifo kya sukaali abateeramu musenyu na bugirita, tomumanyi. Oli muzadde, olina ku makya lwe wali ofumbye emmere, mu kifo ky'osaanika emmere n'oteekamu amayinja, abaana bo n'obajjulira ne balya amayinja, tokikolangako. Ne Bayibuli egamba nti teri omwana, teri mwana asaba muzadde we mugaati n'amuwa mayinja. Kitegeeza teriyo muzadde ayinza kukola ndagaano ng'egenda kukola bubi abaana be, kuba buli muzadde akolera bulungi baana. So endagaano ze bagamba osazaamu tozimanyi, tosaza sazaamu ndagaano gy'otamanyi. Nti oli ajja kuba jjajjawo yafukamira n'asaba naga nti abazzukulu bange mulembe mirundi gya emirembe 6, nga gwe oli mulembe wa kusatu essaawa zino, ti abazzukulu bange emirundi 6, abazzukulu ba mirembe 6 banaazaalanga bulungi nga tebalongooseddwa, banaazaalanga tebaabe bagumba, banaabanga ne ssente tebaabulwenga, obugagga bunaavanga ne mu famire, busibukenga bwa famire, tunaakuumwanga tetubbibwenga, tetufunenga bubenje. Gwe nojja nonsazaamu sazaamu endagaano z'abajjajjange ze bakola gye sitaali, erinnya lyange gye baaliteeka. Erinnya toliyinaako copyright. Okumanya erinnya toliyinaako copyright na copyright, nkyogedde bi copyright, ngambye copyright. Erinnya eryo toliyinaako bwannannyini ku lw'ensonga mu kika si gwalirina. Nze Kawooya, naye erinnya Kawooya simanyi na myaka gye lyakamala, ate yalitandikawo simanyi kye yateekawo ku muntu Kawooya. Kati endagaano ya Kawooya ngisazaamu, kyokka nga n'erinnya nnina lirye. Ebintu ebimu obisaba naye omanye entandikwa yaabyo n'enzikakkana n'enkomerero. Osaba musumba naga busaba biki, n'ozaala omwana n'ogaana omutwala ku kika n'omuleeta ew'omusumba amuweeyo. Omusumba oyo asobola okuba nga Munyarwanda, nga ye bw'atuuka okuwasa Akola ebya kalikya ye, ayambala emisheneno, aseba ebintu n'agenda ne bamuwa obushera, ne bamuwa ente, ne bamukwasa omuggo, ne bamutuuza ku katebe. Akola ebya kalikya ye. Gwe n'otuuka okuwasa, okufumbirwa, gw'ogenda oli Muganda, oli Musoga, oli muki, n'ogenda ne bagamba tolya enkoko empombo ze bakusibidde, siba togenda kuvumirira Katonda yakuwadde omwami. Okwanjula biki biki, obamu ne babagattira mu kirindi nga tebabaze na kukwanjula, tomanyi na mugaso gwa kwanjula. N'ozaala omwana n'omuleeta, tomutwala eri mutu mannya ga mizimu, mannya ga mizimu, naye amannya g'emizimu eyakuzaala muzimu. Bannange, teriiyo kapa yali ezadde embizzi. Yensonga lwaki bw'ozaala omwana ng'oli muddugavu, oli Munnayuganda omuddugavu, n'ozaala omwana nga mweru, omutuuma Namagoye, aba wanjawulo ku banne, kubanga abamuzadde mwenna muli baddugavu, era aba wanjawulo. Nobwozaala abalongo, era babayita twin. Kati twin wali kyo mukiraba nga so kya si kya busamize, bwomuyita Nakato ne babiri, gwe kyolaba nga ekyobusabize. Then n'obeera mu kyaki. Yensonga lwaki nti bw'ogenda ku kyaki, bw'ogenda ku kyaki, ennamba esingako obungi erinnya takisi za 1000. Gwe tunula mu kyaki yo, abavuga Pajero, emmotoka z'emiliyoni 100 ne miliyoni 50 bameka? Era abasinga obungi ojja basanga balinnya eki, nga balinnya takisi. Kababa abasumba basinga mu kyaki, kuba kyaki ebamu abasumba abato n'abakulu. Mu kyaki emu muyinza obamu abasumba mukaaga, okusanga omusumba afaanagana nanyini kyaki emmotoka batono. Abasamize, nzize mwendooza mulina omusomo munene. Oli musamize, ogenze mu lubiri olwa musawo wo oba omutendekewo, oba mu lusozi, oli eyo osiwuukidde eyo, embeerebeere zikugudde, ogamba jjajja akuluma. Jjajja bw'aba nnuma ng'ayagala mmukolera ebibye, nga yanjija ku mulimu nantuma ente, ŋŋenda gibba ku ttale. Abantu abamu muwankuula ebyokoola gye mutamanyi gye mubijje. Tosobola kuŋŋamba nti okeera ku makya jjajjawo n'akuluma ng'ate alina omwogeza, alina kuba walala. Jjajjaawo wagambira nti omwana mutuuma erinnya gundi, abasamize lesson yammwe mugisange ku YouTube, mbawe ebyama bye mutamanyi. Genda ku YouTube yange ya MC Uncle Bean, nkuteereyo obuvo n'obuddo. Naawe akugamba mbuze ndi musamize, ndi nga nina ssente, nga bw'osanga nti abadduka 100 kubaako omu awangudde, takweyuunira nti naawe osobola okudduka. Nkuwe by'obadde tomanyi. Era gwe omusamize agenda ku musawo, ku basawo 100 be waakagendamu, ddayo okole research. Abaana b'abasawo, abantu ba region endala, oba obukulembeze bw'ennono bwa region endala bwaniriza Kyagulanyi. Twalabye Etteeso bwaniriza Kyagulanyi, n'aba region endala, ab'amawanga amalala babaaniriza, era ne bannyonnyola embeera gye bayitamu, nga baagala bannyonnyola Kyagulanyi, singa oba okutta obuyinza, tusaba otukolere bwoti ne bwoti. Naye aba Buganda tebavaayo, beekwese, beefudde Numira mpuyi bbiri, nanumira mpuyi bbiri, aluma eno n'eno. Mu nkukutu yefuula tukuwagira, mu lwatu ne beefuula mufe tetuli byabufuzi, mbwayagala Kabaka gwe tuwagira. Kyagulanyi yagambako tayagala Kabaka Katikkiro. Kati ng'Obuganda mulinze Kyagulanyi akwate obuyinza mulyoke mudde Emmengo mu bukanzu bwammwe obutaawera, mulyoke mukubaganye entamatama ng'omukadde ayita Babula. Twagala byaffe, gavumenti ya wakati gy'oli. Kyagulanyi alina bye yatwala. Mutunula, mutunula, temuvaayo, mudda mu kuwaana, mu kulwanyisa Kyagulanyi. Abalala bamuwagira, onagira nga bagamba walekawo Obuganda wano nga bubonabona, n'okolera ab'Etteeso, n'olekolera ab'egindi, kyokka ng'oli mwana Muganda abadde mu Buganda. Kyagulanyi asinze kulwanyisibwa Baganda. Museveni asinze kukozesa Baganda okulwanyisa Kyagulanyi. Abasinga bennyini nnyini basinze okuva Mengo. Mengo, Obwakabaka bwa Buganda, muvuddemu nnyo abantu abalwanyisa Kyagulanyi. Bwe mutyo bwe mwakola ne ku Beni Kiwanuka. Tubamanyi ng'Abaganda. Abaganda muli misota. Abaganda b'Emmengo muli misota. Actually, okusula n'Omuganda w'Emmengo mu nnyumba, osula n'omusota, n'omanyirira nti gwe osula na buswago butulo, n'otabulizaawo tulo, kuba osula n'Omuganda w'Emmengo n'obulizaawo otulo ng'omanyi osuzi na muntu, n'amala n'akulya ekiro. Ye Muganda. Bannange, temulina kye mulwanye. Temugamba nti Obuganda bwawagira Kyagulanyi, otwerabidde. Tewali nga Mmengo. Tujja kugenda n'abo abakolagana naffe. Naffe kati si luli nga tumaze owangula. Aa, kati mwe bansanze City Square nedda. Anti mugamba teri gavumenti efuga nga temanyi Buganda. Abaganda yeffe, yeffe tuvuddeyo. Naye ab'Emmengo ka group, group ba hooligan group in Mengo government, never forget, tetujja beerabira. Mwe musinze olwanyisa Kyagulanyi. Katikkiro Mayiga, ekirungi nti mwakoze ekibiina, gwe n'Empuuga. Mubeere eyo, mubeere eyo, mubeere. Stay here, stay there. Eh, ate nga tukutta obuyinza, mugambe Mengo yawagira nnyo Kyagulanyi. Ddi nga mutukubyeko bintu, nga mutukubyeko bintu ne mugamba tuvuma Kabaka? Ffe tumulwanirira nga mumuwadde obutwa, mwamutwale Namibia. Ffe gyoli, ffe tetuli Baganda. Naye Abaganda b'Emmengo, ka group akakulemberwa Mayiga akali Emmengo, mwe musize olwanyisa Kyagulanyi. Naye Kyagulanyi bwamala okukwata obuyinza, temugayula agamwa nga ayita Mayiga mbu otwerabidde muki. Mbwa mmwe, tokozesa lulimi luvuma, kuba tebakyali nyini kigwaya kiwebula nga akiriramu emmwanyi. Embizi kasita taliko li obwana bwayo bagitta, n'enkoko bwekokolima ekiro bagitta, ne bweruma amagi betaliko bojja amagi bagisala mumwa. Tetugenda bawa bitiibwa nga muli respectful, muli respectful. Abantu b'Emmengo, temugamba nti twabagamba. Abantu b'Emmengo mwagala biwedde. Muli ewa Museveni ne mujja ne mutuma yeena omuntu ewa Kyagulanyi, tuwagira, tukuwagira. Ma temutuwagira mwe group ya Museveni, mwe Bamayiga, Bakiwalabye, Banabbosa, Bampuuga, mwe aka group akali awo. Naye hey, katagigirya buno obukyabuziba. Omwana omuwala yenkanya nnyina ekibobbo oba oluzinabbo, mujja tuwulira. Era otaddemu ka filter badde. Singa nali nfaanana bwe nti, singa abakazi sikyabawaza transport, singa mmwe mweteekamu ne mujja ne mumpaako. Anyway, nze abadde abuuza, bakazi mmwe, bw'ojja omwami wa boyfriend wo muwaako, kyogamba toyinza kubaamu na ssente zigula ka after morning kalidiya? Eh? Banna, omusajja omaze omuwaako, akooye, yakutaddemu transport, akyanoonyanoonya transport omulala wamujja akuzaayo, gwe kyogamba ate omusaba za pirupulant manga za after morning. Bw'oba manyi nti olubuto lugenda tawaanya gwe era lujja kukosa gwe, lwaki ezo tozibaamu nazo omutwalo? Nga nange bwe wadde ojja ewange saakusabiza mulondo na putulu. Bannange abakazi, mubeereemukko. Omusajja amaze okukulwa essanyu lyonna, eh? Ate gwasinze n'okuyimba mukwano, ogendako mu makoona, oli ku round about, va emulago kirira Kaleerwe, Kyebando, Gayaza Road, Naye ssebo ggwe n'olyoka otandika omupika mpomu, nze nno mpa ssente z'akaweke, mpa ssente z'akaweke, byokoze obirabye. Eh, mukwano, bagambye buli mazzi ge bakuyibwamu gazaala. Bannange, singa buli mazzi ge bayiwa muntu gazaala, waliwo abafumba batamira buweke obwo. Singa abaana balina 2000, nze ojja kunsanga obudde obwo nga amazzi gange gali cells, sperm zange nga ziri mwezi, bazira cells, sperm ezala cells, sperm nga ziri mwezi kolo nga tezigenda kukufunisa lubuto. Naye gwe no, nedda, nedda, nedda. Abantu mugenda balemesa ebijjulo byammwe, oluwombo lw'enswa lwammwe mujja twebojjera. Ah! Oluusi omusajja olinamu 50,000, otetenkanyizaako owa booda, ate aba booda babaleeta babaseera. Bannange, mulekerawo okulinnya aba booda ba siteegi. Kyekikutwala kuwa booda wa siteegi ng'osobola okufuna lubyanza? Owa siteegi wakutwalira akanaana, lubyanza abawanya. Tubeeko n'empisa, bamikwano, tubeeko n'empisa, si mu bubi, naye muyige. Bw'oba ojja boyfriend wo ng'okimanyi nti olubuto tolwagala, yitira ka famasi, jangu n'otupiira. Bw'oba toyagala nunu ya switi mu kaveera, gulayo otuweko otwo. Oba osa lwaki ebintu tebikusanze mu paaka? Tumaze wiiki tukoze program nti ku Lwomukaaga jangu onjawule. Togamba wiiki yonna tofunanga mutwalo. Abaana abawala muli banaku bunaku, ah! Oba muli bakodo naawe neweekubako enjawulo. Olubuto lunyiga ggwe, lunyiga ggwe. Omusajja alina chance erwegaana, alina chance ebula. Kakati emyezi egyo 9 gyonna tolina bwogenda mu kooti nti olubuto lulwo. Bamala zaala mwana batwala ku DNA. Kati emyezi 9 egyo gwajja obonabona nagyo, naye omutwalo gukulumanga nkawuya ka mu nnyindo. Mukyuse mba maada, si mbubi. Bakyala bannange, si mbubi. Kyembasaba, mukwano gwange, funa akatwalo, kateeke mu nsawo. Ku wiikendi bw'oba onojjamu munno, kagule akaweke. Actually, ki ekigana okugula obuweke obwo nga paketi namba, ng'osobola okugula pad, ate nga pad yo si ya mugaso nnyo nnyo nnyo? Kiri awo nti osobola nosala ekigoyi. Gula pad, mwanga gula obuweke obwo, oteeke nga waka nga bungi, nga musobola okuba ne kondomu nnyingi, ng'osobola okuba ne lipstick, ng'osobola okuba ne makeup n'ebizigo ebingi. Hiyali ng'olina 2000, buno bu after morning, ki ekigaana okugula zipaaka n'obuteeka mu nsawo yo obutaggwako mangu? Bagambye babutambuliza mu firiji nti bulina kubanga bunyogoga. Oh. N'olya ekintu. Mulina ebintu ebitagasa mu bulamu, mu gundi zammwe, mu nsawo zammwe, ebigasa ne mubireka. Ate nammwe abagaba obupiira ab'ebitongole, lwaki temugaba ku buweke obwo obw'obwereere? Muteekewo okuzaala kizaala gumba eyo, child spacing. Mujja okukubiriza abaana enkizaala gumba n'okuteekayo nabaana obuweta ne mubusonseka nabaana ne babateekawo bukoyiro. Mutuwe bulidiya, mutuwe bulidiya bu after morning. Ompe box yange ntambule nayo. Nawe wa boda banayo, bw'omanya nti ogenda vuga delivery eyo, bumugulizaawo. Abantu abamu batuuka eyo ne bagana owaku bannaabwe, mutoguze buweke. Ah! Ah! Musukka.